Lero kilabu ya KCCFC etongoza okukyusa kw'erinnya ly'ekisaawe kyayo bw'ekoze endagaano ya myaka 10 ne kampuni y'ebyempuliziganya ya MTN nga kati ekisaawe kyakuyitibwa MTN Omondi Stadium. Okumala emyaka 10, ssentebe wa KCCFC Martin Ssekaggya ne kitunzi wa MTN Somdev Sen be batadde omukono ku ndagaano. These are past legends, but we also have legends to play. So which are free? Yes, which are start times in again, the Yuku Ridge. Yes, get the good jazz of Neka to Tuangala. Yes, so which are free? She day bring it, yeah, Omondi, ne MTN. It up partnership deposit. Omondi in Galijan do a free, Omondi in Gomu. Nzanyu ebi afayo, abireko kuchisawe, permanently, na inga kuliko ne partner wafe, sponsor wafe, MTN. Atambuire wamu, kulaba angatuwa ugira kuzimbe chisawe cha. So I think stadium is just not about the football match and the players, it's about the culture, it's about the fans as much as it's about the club and the players. I hope the plans that KCCFC has, okay, is a grand plan as you saw in the pictures. I think that to KCCFC erina ebikopo bya liigi 13 ebya Uganda Cup 10 n'ebya Sekafa 2 nga ye ttiimu ya Uganda erina likodi y'okuzannya mu bibinja by'empaka eza Afrika eza CAF Confederation Cup mu mwaka gwa 2017 n'eza CAF Champions League mu mwaka gwa 2018.